Lwacho isamu nobotyo. Eh? Olozo kubanga mukozi, chitegeza muisa mmaso bwotyo no mubonya bunya. Lwacho bero muvuma. Lwacho mumala kemirembe. Emini mujakula, nawo sobolo jukula. Tomanyi kuoza, tomanyi kufumba, tomanyi kuyonja nju. Eh? Nolinya munjunga yonne dugalda erumira. Akana akatu. Ebuje kotuso kuzukuza ategwa ofuna mukyalawo. Toyina magezi toyina bwongo. Abasajja baku, ensonyi mwazina aba mu maaso. Bwemba legirida, owo mutwalo ngagumpa, owo ebiringa ajimpa. Ate no wekisakuwa n'etaano. Nze kuona bandi abulungi. Ndiyanga mugagga, ndiyanga muzungu. Nze ndiya nyama, ndiya ngege. Engege njiri yako mutwe. Oboli awo ngomulwadde bamuleetedde emmere nga yeenyola nyola mbu tayagala kulya nga nze nkafula nga neerira nze nywa mata neenywera tuta ate wano wendi sisasula sisasula nze ndi wano ku mirembe gyange nedda mama kizunganga mukagwa sigala tewaliwo kitabeere kigenda kyeyingiza mu buli nsonga kibane tulabye nakyo. Mwabadde abagambaki? Abagambye musawo abagambye mujjanjabi. Aha musawo, talina kyatugambye, tubadde tunyumyamu bunyumya. Mwajja wano kunyumya, omwana ali ati. Musawo omwana ali fine. Dr. Saligayo yochea kama mkuba. Goy, jukida sikola naji. Na ye kwa galo kole buli naku, obedeo, ampita ulikaseda ambedeo mkole naji. Gwe ya badaa kugambeli hena, gwe ngu kola uochea. Atenga angkolachi, ngandi awo, ntude nida ngambe, taina che ya nyeze, na ene bulila kwa mtima kwa ngu kutapolo kusenezi sechiko. Nabo no fala. Eh? Gwe to mwagala. Yewe kiba kya mulemye okugamba. Gwe ngo kimwegambira. Eh? Kati oli zabya nachi mugamba. Nayo. Ndeke. Yagala makungu azite. Sister Ten, wabulo mazemu amanyi. Wachi liyo msajo wamu. Ya gwa musingo okumanya ati alina mukyala we. Eh? Era yagenze olekayo mukyala we ajje gy'oli nga kitegeeza omukolera. Okitegeera? Yaha, omanyira wa. Bayinza n'okuba bayombyemu ewaka waabwe. Bayinza n'okuba tebakyakwatagana. Kale n'abeera nze ngamba ku bwati. Simuganya na kukimalayo. Nga nakkiriza dda! Wange? Yes! Ebaana mmwe mundeke. Mwagala kunzisa. Na kawungu oli atuvuma nga tetulina na chetukoze na atuwogoloza bwati. Kati ate bwana awulira ebyo tagenda kunzita busi. Munveko mundeke. Shia. Na kawungu. Tukole tutye. Omutyanyo. Na kawungu. Easy in Kurawan. And don't the one yo Dina Doctor Mramba. Better Savakunda Girako, what the Abachar. You're gonna hold you what the Abachar. It's a shinam with you. Hatibo gained. Get up today, Fugu Hobo Rabba. What a todeno, what deno. Born not deno, who gained a mumirambo, deno boat. Name Master Yolaga, but you could sing an acassia. Kayao can see all four. Hamba debya gurini, toka njiga. Baka utadeko katupegi kambiga njini, kakara njini utupega kesiri waza. Heee.
tofe tukala neyanziza sebo esebo kangende asoko lindo papachi nkunywe nagambi kuofu nyenzi ogenda kumanya ibintu bingi nyo hile ngenda kuyamba mungirizo kati botuka maseyo uwezo kusingana kakazi bakaita nakawungu kainuru gezi gezi bulichimucho nakachimanyira oba wano wafanote wafanote kakumanyira bubango ketegereza bulungi wekati emaji yako midugavu cheka kafuwa ne mindi ataba sawe mindi bafuwa bazifuwa mindi bajifuwa dala bulungi nyo ekyo fise mindi okimanyi accident ebereo basolo kufuna bachi abantu kikibofu yise miduli kiralaka kakati neyanza mukamwa kangende urakawa nakumaliliza kati otambula mutambuzo ogenda njera nkunyire kimuche no chitegeri wafunyenze njagalo beringo neya misabule chimu bobango ogenze mase kazi kange kabe kya kusingana kazi kampi kanyirira kunje kale kabulungi bekati kafumba chayi nibambi tokanyiga okazi kange kavile ko dala kanyagala atoka peka konogeza kono kanyiga mwenyezi kola wanyine bubwa anze byande se bilala bya muzi nkubulira anti uli desebo okukase ke kavile ko dala tokanyego kitege desebo nkale ne yanza mukama wange kange uragawa devi kunta myo papachi Simu yangu tunabajifuna katika kwa simu yangu. Eyo, weye namba yangu inganzi yangu. Ujia, enedako ya mchara wangu. Yes. Enedako ino, jirabi. Eyo, ya chiamani. Chiamani wafi. Mutemi. Njirabi. Edabo wanga, ononya tondaba, okuwa kuchiamani. Chiamani ya kutusama mungi ya wangu. Wende mungi, ate chiamani enzo kubula, ino ya neighbor. Kakati, bilisimu chani chingida kuwangu ya. Ne yanza mukamange ne kan malugendo kula omulwadde urakawa kati gomera kutambula butu mukungu jo suku okuli chokula ya suku de kasente hi kakati kwale bwetu eh kamalugendo kula omulwadde eh nkomeo nkuwe atompishi sito zina wanini eh sente zina sina mu change kamalugendo kula omulwadde nzije ngenda kanawi ndeka lokazi Wisi wazanyi. Mungu yambia mkula giride. Nukwada sinisi mituwa leta lojibe jikuli miyo kukumpa. Kati wano nyechi. Wisi waza wele kwa mamayo. Tusa wiso mkula masebo. Nangi nyamu. Mkuliko umwana. Mwebali kutusa vila sebo. Kama mulungi na ite biya badebi yangu. Ukuzala siku wangu. Nachi. Nebagana. Sati didi. Nanti badini yangu wanembira wu. Nogolashi. Yani yandi kukiriza. Osa kerele. Mama. Wanji. Wei tata bebe. Tusa nisokula wa sebo. Kari mama. Aswata. Wei mama wangi. Hela simanyi wechandi wande. Singati ya badewo. Mama, wewe wale nyo. Wewe wale saku mama wange. Mama. Walisi. Wewe wale nyo muna etuwele umbele yona. Mukama kutuwanga alisi. Nandi kosechi. Ye nandi muleke danye ya mwaza alira. Naina wewe wale kupa wabufunanyi sivu anuja. Mchala wange mwagala nyo. Tulimukubo tujia. Kasumuru kuse, tulindi jide sawa yoni. Die sanyo liafe, omuzade yenda cha asingo kwa agara. Shadole sayo kuko vio kulia. Evio kunia vio, wenda kulete vio kulia vio. Thank you. Mzei kaseke. Nkuwe chitibwa, oroe miaka jo. Na hechi numanyo. Ogumanti ategwe, tewewa chitibwa. Wanuwe na yogede ku. Songa zaka na akawala kanaume. Wafude mumbea. Kwa jamu nchongira kutu. Chitila mutala. Mbamaga biwe mikumpesiza. Eh? Buliwa mbuna mubu wangi. Chogambo mwagara nyo. Ah! Nyo!
kuba yareka wabe yita abantu naye garanze ekisoka ndi mwavu omulimo gwe okola nyiga mabwa naleka oba dokita naye garanze Achirunzi omanyi kiba kirungi okwagala munno nga naye bwakwagala bakuba kyeseeka kasa oba nako kakwagala nyo yasinga andagala netuuka n'okuneerabiza omusaala neerabira emyezi gy'obanje Katonda ono yatukola bubi kuba yatukweka emitima singa kisoboka n'olingizaako omutima gwa kawala ako n'olaba ekiriyo waliyo ki anze waŋŋaanye waŋŋambisa manyi saagala batabula njagala gwe okeekwatire lubona osooka okakase nti wano kyekakulaga kungulu kirala kyogamba ayinayo omulala omulala oba abalala ayina omu oba babiri teri kinnumanga kubeera nabali balala ate n'abagamba mbu oli jjajjaawe era okukubeera ku lusegere kabaka azze kulya bigago ewa jjajja akawala kenzi nnyo mbulira byogera tebituufu yogera mbulira mbulira kuba ne puleesa ziri nnye akawala kenzi nnyo kekabeegwanyiza nze lwakuba nziruka emisinde nekaali lumukaagala nakunkwata nenziruka mumirambo gyejantaasa mbulira ddala mbulira tookagambe kuyogera togeza n'okagamba nti obulamu bwange nkyabwagala okimanyi nti omu ku bo yasikaali kati obwedde newandisa emitima nga manyi nti gwoyogera naye oba gwogamba nti mulimu omusajja wamu kati nga gwotulina asikali owasikaliwo ani mukazi kyayinza okumwagala ani oba ngaoyogera emboozi katubireke mubemu emboozi zemuleeta nga maze zikakasa bwakera kikaali olala ndekanga ndeka gwola omuntu wange gwe miliyoni satu ozimanyi lino eddwaliro si lya gavumenti si lya bwereere oyagala ku nziba nedda mukwano sikubba eno private wing yakusasulira si ya bwereere eno saidi basaayo obusenge bwabeesobola bokka wagenda okulaba nga neesobola wagenda okulaba nga neesobola laba maama wo oyo omwana alabika si wange ogambye eki oyogedde kiruswata omwana si wuwo olwokuba mulimu okusasula bbiru y'eddwaliro kyekikwegwanyisisa omwana wano wali ntwala mu international speed wali ogenda sasuzaayo ki biveeko ebyo laba maama wo oba alina ku ssente asasule muve mu ddwaliro oba si ekyo omwana muwe omusajja omulala tolina musajja yakwagalako ng'oli lubuto so atava mu ebyo nze maama wange talina wadde ekikumi oba talina kikumi wajjawo kyekyabaleeta nga muzungazunga simaa mujja mu private private yeezaala weesalira amagezi
Mama, milioni satu. Milioni satu osimanyi. Dinegoa siri ya government. Siri ya abwerere. Uli muko. Tongulida. Tongulida. Mwagala kuziba ni mwalao. Dinegoa yo siri ya government. Siri ya abwerere. Milioni satu mkula mwana. Chobo kore chintu chimu. Kwata sete sasula. Ujiyo mwanao. Siri na sen. Milioni satu. Satu milioni satu. Wakiju kula mwaka mtu kakakani. Milioni satu milioni satu mkulu sasula private. Private wingi ya. Private wingi ya za. Uwangi naji. Umozaji umbozi nji. Wangama atibao mkanga. Na hayani mkuyombela milioni satu kusatu uzo kabwe ziti. Yungu mkambi eji. Mama, milioni satu zimukudeko waya. Okuvalu ategedenti biru ya milioni satu. Ayombi, avumieze, natavuka. Na kukako waya. Atu sana kunga matitu mbabu bidi edwa yoli ya wele. Tulibabi, tuwa mbaji. Nage nazalawe na nangiro ububi. Tuwa mbaji. Wabula abana abawala mwegendelezi. Mwiswaza nyonyonyonyo. Izo chwa kwa gala kasanja kanaku wekati. Wagenewa mkwati ya mkwalilo vansibeti na ndusene sente zetu walio. Zata kasanja ako saka gado. Uvawe nakalabye wendi. Tekali na magezi. Tekali na muko. Omusanja ya gado okuninana. Oizo okuninana nazara u. Omusanja taswala. Tali magezi na katono wekati. Oizo okuninana nazara u. Mambu chale kuboko. Naye wafulumidda oyo mwana agenza amwegaanye. Angambye nfune kitabu omulala gwe bamuwa. Iye si taata we. Okuvala mugambye miliyoni zisatu omwana n'amwegaana. Sooka olindemu. Omwana amwegaanye. Oba olina amakubo amalala ge wakwata mwana wange. Mama sirina. Sirina gye nayita. Oli waavu bwe bumutawaanya. Bwe bumwegaanyisizza omwana. Ekigambo akigyewo ekifaanana bwe kityo. Bwavu. Oli bwavu bwe bumutawaanya maama. Ani avudde ku ky'okwogera ekigambo ekifaanana bwe kityo. Maama oli bwavu. Miliyoni zisatu ze zimukuddeko obwayi. Sirina we nayita.